Gwe yeetaaga ennyama ennungi ng'ekoleddwa bulungi era ng'eteekeddwateekeddwa ku mutindo ogwesigika, totawana kutambula ekibuga. Tawafiki Butcher abasangibwa ku luguudo lwa Salama okumpi ne Makindye Senior Secondary School, okuliraana Parline Primary School, ng'okkirira ku Charles City. Batunda ennyama ennungi ng'ate eri fresh. Weetaaga ya mikolo, weetaaga ya waka, ogyetaaga luddawa, era mu bipimo kika ki? Bakubira essimu, bajja gikutuusaako wonna w'ogyetaaze essaawa yonna. Okumanya ebisingawo, kubira Taufik Butcher ku namba eno ku 0752 23 89 33 oba 0774 73 45 85. Taufik Butcher, tweweeyo kuweereza essaawa 24. Gurupu y'abano abalemererwa okuyingira mu Supreme Council, bano abalwanyisa gurupu y'abakigongo, simanyi oba bamiisa bani, bano bagundi bamugalu, basajja balaba bateesa amaanyi kati mabega omusajja n'ekiyimba oyo omulokole. Kati bagenze owobusajja tijwera. Era sente bazikuwe, abasuubizaako okubawaawako obuwumbi 19 bungi. Genda mu kooti, bagenze mu kooti, gunsinza sasula omusajja sente. Tujulidde, oli agamba nti tuule butuuzi, mufuti totawaana, naye nga nsijja kutuula. Bwebanga kooti z'okunsi zigaanyi, Allah alina ekooti ye, ajja kulamula. Alemeddwa, agamba munzirize sente zange. Kati sente mmeka? Endagaano egenda okujja nga erimu 12% buli mwezi, ate ku nkomererayo nga erimu 10% buli mwaka. Same agreement. Nfuna bulungi? Nze ngamba nti endagaano ze gyebbanyi terimu percentage, kubanza sigikkiririzaamu. Nedda, mulina kusasula percentage mwenyu. Tugenda okwejukiranya nga secretary general waffe eyali mu ntebe amaze okukkiriza nti bamusasule sente, era endagaano ye ntuufu. Tugenda okukizuula nga waliwo sitampu bbiri, zonna ziringa ezifaanagana, naye nga sitampu gye bahandinga over ndala, sitampu endala terabikako. Mwakkiririza esente, sitampu ndala. Nolwekyo emisango ekyali mu kooti saagala kugira ki kubyogerera wano, naye ekyo nekireeta ekizibu. Kati awo abayogera neboogera, mufuti nakkiriza riba, naye nga nze manyi nti sobola kukkiriza riba. Era obujulizi obutegeeza ensonga eyo kwekubeera nawandiikira omukulembeze w'eggwanga mu bbaluwa eyo gyemwalabako eri gundi musitulekyo mugimanyi, nga mugamba ekintu kino kigaana, kubanga omusajja yagamba nti bwekkiriza bukkiriza pulezidenti agenda kusasula sente. Yagamba nti nzikiriza okuwa sente zo zewasasula, ez'amagoba sizimanyi, nti aa ojja kuzisasula, genda mu kooti, ojja kooti muwe sente zonna. Tebatukiriza kuwoza, tujuliddeko gye tujulira. Omusajja antumira, agamba mugende mugambe mufuti akkirize, oba si ekyo ebyo byonna gyagenda nja kumukubirayo. Kwekuba enduulu, negamba nti kakati obanga ensi bweti bwefaanana, then tubakyukiza eki. Nebaza omukulembeze w'eggwanga, bagenze kakati abanja n'awerekera ne basinkana.